I just keep studying. Those incidents of violence and criminality are being dealt with by the state as it has done before. So I would like to advise all Ugandans to keep calm, just concentrate on your work. The government is doing its job of maintaining peace and security in this country. Kati ministry ene mpya, ministry ene nyo, na echa amanyi, they structures. So tino kusoka niteka kwa structures, is a ministry mpya. Aha, ate tulabe nti no kwetegereza bichi ebisubirwa ministry eno kuva wa president, kuva mu parliament, kuva mu bara Uganda ba scientists ensize ebwe zikola zitya izina ministry eno. Malaysia ekoletia, Tanzania ekoletia, South Africa ekoletia, bichi ebiri ministries ezo. Naye kwe gamba tulina okubeera ne projects tulina okuteeka kwa esira yetandikira kwa bana Uganda bajja kulaba nti ministry kwa zaki itandise okukola. Tino kulaba nti kata bana Uganda bangi nyo baina magezi nyo bana Uganda bavumbula ebintu bali eyo bakola ebintu byabwe naye te baina obatukira tino kwatera ko system enayamba bana ba innovators abavumbula ebintu byabwe kulaba nti one tubayamba kulaba nti ebintu byabwe babirejesteringa nti nze mvumbu de kino ekintu tewali agenda kuchiba ba master craftsmen tubase kwesira kati nechirala tuongere ku research tunonyereze tukole research to developing products zafe kati ministry no jengenda mu president janta demo kuraba nte bintu ebikwatagana nti ebigenda mu bantu bitambura burungi nyo waliwo programs nyingi ezo mu north nezikwatagana ku bintu nge disaster ngebyo teso affairs ngebyo kati ya minister wa general duties ngechingenda kubera kuraba nti yo office etambura bulungi.